Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Bakorawo fund ne bakwata millions of dollars atu. Nto ya pusi nagenda omani naye naziba bako. To ya pusi agenda omani naziba bako. Yazibatia. What has it done? Hey. The international umanyiba kusosa mu international court of justice. Jeyo. Baba tutumuku. Tebagenda genda. 115 people. 72 of your surgeons have been indicted. Kuti abantu malwati. Yes. Bana bali mu business labor export babayambako kubatwalira byamaguzi. Omwana oyo. Oyo wenna akulabi. Yate yali akolaga n'Abayisirayiri. Batulinga n'obwongo. Omwana omuwala nga tannazaalako. Bamugjamu gundi. The production system ye yonna. Bamutunda biliyoni ya dola emu. Abo Bayisirayiri. Oyo omwana bwe yali akola nabo. Olaba bamutwala mu kooti. Bamukwata ne biliyoni 10 mu nyumba. Ngakubira baba. Chewunyisa. Where is this case? Kesi talabikako. Eriwa. Okulu. Naye utafira ejja mutukwatirako. Naye bino bikomaawo, ne bino byakatumba amala ne bigenda kukomaawo. Tebikyeyongerayo. Bamugiddeyo omuyindi otafire mbwaga. Okulu. My daughter Okulu. President yalagira abantu babiri babakwata. Musomera abuuza. And these people, these idiots, still breathing Uganda ni air. Tebali ruzira nga okulu. Atakula ndaba. Akulu namugamba ndikwata ku byuma bya miso. Oba kwata ku miso. Wono manya. Gwesikutta mu nnaku 3 ku million 10. Gasifudde na wangu. Tulera ba. Bana basajja tulera yimu. Kati ani asobola okwata kuba gundu ba mafia abo. Ani anabasobola. Tiwai Museveni and Ugandans have failed to understand the mafia. One, unlike other mafia groups, the Ugandan mafia captured all of key institutions of government except the army. In many countries, mafias are criminal groups who operate outside the state structure. But in Uganda, mafias captured almost state structure. Nti kyopalaba bwe baba bajoyenga kupiti Museveni yabagamba nti nze motoka zaffe ziriwa twagula emotoka ku PTA twatuka mu commonwealth singa zonna bazika emuga nti muyinge zazika nabaga nti nga zazitwalawa kyokamu yali Botswana. Museveni was driven by a female driver. Emotoka bazijja mu bantu nk'enkumi bali ku sente. Museveni bamuga nti bukinja amuga nti byosanga kirwanzi but delegations zituze mu motoka ez'enjawulo you're created diplomatic row. Sure. Never let them go to the promises. Zara go to Bond by Jawan. Zari Sunday visiting Nezo. Secretary of Commonwealth. Man. Again, they take it. I don't look at them and go to Motokai and Gama in the Naga president. Queen is a solar with Tana wagenda kuyita. Baba kwata bakolo. Koze yamuli kulusebiri nakubira munne. Tabaga mwedde. Bakwata munnaabo muli bamusiba ingeri yabagonza. Bumukubira simu tajikwana. I help these people. Many people are very mu cabinet, no cabinet yam. Ene je balonze. Yeah, my allies. Omuli bamwami magodde ekuya oyo. The key people. Vice President Tanjagala. Badinga nti mukwano gwa mafia yaluko yali azibike takanya. Gabisha education. Alupo. President yakwata bilioni 10. Okuzoa abagondi abasawo zabulire ku table mu State House. Alupo nani wanji. Yali atuti takanya gutwala bya. Mumuke bishabige nzige kunobeba nalika. Nalituna millions of dollars. Millions is a two. No one is again not reporting the Africa. Ezabalanga tezifuluma. Eyo nga yangu ofuluma mwami tamali. But your son is trying to learn because you are yogera gamba president.
Fezi nambuza nti ntaka walipa. Kogwe. Mama wange abeera wakumya era ennyumba wange aliruta. And I didn't grab it. Naye nfeya kusi n'oyo alipo nga bagala okuba ettaka lyange. Nalitunda $1,000,000 ate nsajja waako. Kasonda ettaka ganyirire bali kuwanga tondeta ku musiru. Bola. Kakati oyo yes alai. Embwa nga mubaaga ente enzibe embwa ne gyekomba ku ddiba omusayi nga mugigoba bwebogola temusula ennyama kati temunereega sibyo mukyomo mwina bisambi byante munereegamuwa nejjaba kubamba malewu taga nalitunda $1,000,000 nalitunda gavumenti yaligula nalitunda ekyokulyalupo nendi mumalamu yes alai. ono gundi Prime Minister, I spent 3 days in that woman's constituency. Yes. Namala nomukolera ne bajikwatako tejikwatako namala yenda kwesi yaba alai ewana banja nakola eddwaliro lyazimbi. She invited me as a guest of honor. Oyo alai wange Prime Minister. Yes. Nakubidde mu myaka 2 nalisogerangako nakadaga nayogedde naye eggulu nemugamba senga w'abaana nkwagaliza mirembe kubanga kadaga yaganye cabinet kumpi yaganye mu humiliating nti ono omwana ono kinoyi kulisobole abavumanga Museveni mu monitor nono ali mu New Vision kubanga waliwo abali ku lootinga nti oyo omwana nakwata ebintu bya kadaga nabitekako nono gundi ono gundi anyongeza omulambo gwe bazeeka ekibuga ng'ekivundi kivugira mu palamenti n'akabirwa kiwanda mumukube kadaga humiliation. Kadaga teyabadde humiliated. These are people I want. Kadaga ne first lady for the first time vetting yabadde ku Zoom. Tajja kutuulayo mu parliament. Kadaga masabe kulisobole you. If I retrieve what you used to, me I was in the opposition. You just retrieve. Yes. I was in the opposition, but I was not abusing Museveni. Never never kulisobole. Abavumanga Museveni mu monitor. No nali mu New Vision. What way are we going? Humiliate people who have served. Any leader, any organization that humiliates those who have delivered committed and dedicated service will end up using mercenaries. Yavumanga Museveni ekinavamu nga banyigaga ono ali mu New Vision amuvuga bali mu monitor sina gavumwa balina oyo abateekayo mbo balayizi hiti you nze atagala n'abulya bano omusajja avudde mu Amerika yamugambye ndi mirundi muveeko tujja musobola ekitegeeza abantu abalimu ensa batya n'okujja okukola kuba bajja kuvumwa omuntu yenna twateekawo kati Bukenya bali basekagiri bato former vice president Bukenya ayina ekibanda ate yakibeeramu ate kiteekamu n'ebyobuwemu ate yakibeeramu former vice president. And when you have this practice of bringing people noleeta kayugula ng'omuleese mu mpale nyempi n'omukimiliating n'olaba tumukunde ng'ayina empingo bwati tiyefunza ayina empingo bwati and you recycle them. The problem yange because already they are humiliated before the public. Nekakuba bujingo yewa Yesu. Kati ye siri wa Yesu. Kwaki ajja kusasula siri wa Yesu. Nekakuba omusajja omukulu mbo abadde nga ali kugondi ku kitanda. Naye abaana babadde bamwendako. Bannansi abajjanjaba wa St. Lawrence. Bakkiriza abaana abantu kati abaana baliwa. Akasajja ndikakuba buli omu nekakuba nze ejja kukalagako. Kulu yene kabusinga bajja kuleeta sente waffe. Bajja kuzireeta. Kulu yajja kuleeta sente waffe. Amuteregeyo. Banomba kubye ne mbatuusa ku Tamaka. Bagenda kutemba nnyo. Bali ku Tamaka. Ate banatemba ennyonyi nga liri babagobayo. Ate babatwala Heeke. Abatta 115 people. Bali asatu mabiri ne bongerako abalala. 72 surgeons. Babatwala. Bawa abamawulire sente Chinese Fred Uganda omukyali n'omu yadduse
nga yakabawa $5 million ati byonna mbirikodinga Chinese left yadduse kakati kyenkubulira eggamba toyinza kunwanyisa n'ogamba nti ate tuteese to this American man. Somebody went to the American man and is watching me. The American man said, if you had listened to Mirundi, abantu bonna babakomezawo wano nabagamba nti okiwana n'abaana baabwe n'abakooba noonya ogwanga tebamu kibayita travel ban. People coming back zetambulire mu Kampala silently. yes Biden ate kati Biden yatabuse yagambye ku must control China kubanga China ikizo China tino yakanudde eriso masoka Putin Vladimir namuga sebo whoever is allying with the China Europe and no human violation China chino kola kirieki is to change its policy on democracy nti gokola government we Zimbabwe abantu noga nti afete tubala bana you cannot yagambye nti human rights violation tajja kukikkiriza nabagamba ajja kufa n'omuntu kasamba bazi yagenda mu court n'abagirayo 10 points program abalamuzi bawe ensonga 10 bali bategeezaaji 10 points eza Museveni ne top 10 commandments must be implemented. Election ceases to be an event nefuuka ki nabawandikira akatabo kano kalo the rise and making of Kyagulanyi awe nsinga okwagala wagamba ki namanyi bakatawandika the rise and making of ate kana kagamba ki ti Kyagulanyi ki Bobi Wine and the story of Kasobeza nebaga Kasobeza mubbi wawaka Bobi Wine mubbi wawaka ali mu State House nakiwandika maybe yogira ali mu State House bijawa ojja kuleta obuzibu mu Tamale Bobi Wine mubbi wawaka Kasobeza sakawandika Kasobeza Bobi Wine and the story of Kasobeza nakawandika yani mwami Tamale nabagani ebintu byogireyo bitasokontisa nakawandika di offered by Tamale Mirundi at Kabalagala completed at 3:30 p.m. Thursday 10th December 2020 kakati abo bamutwe ababuddeyo ba victim of circumstances bakade bewandika kombo batusonseke ngalo mutwe tujeya abasiba abala bafanana ne mutwe oba mutwe bali bamuteze butezi badenjala kalaga kamera mutwe the rise and making of Kyagulanyi yes Bobi Wine and the story of Kasobeza yes katalia cha Kasobeza nabakanti Bobi Wine mubbi wa waka Kasobeza mubbi wa tekitegerekeka ati chenkubuza ati kitegeera chenkuga ani nyagala nkitegeera nti mutwe embaye yafudde munga nebireva abirina tebabimwako tulete abalala nalufenya kitegeeza kikufenya kitale kitegeeza kitali ya mmero kimwe onaje nalufenya nali emyezi ejijo nemfenya zayo mutu afanana nge yafudde mukomera tafananga nze nabyo nalufenya tomanyi nti mutu ayirira n'okusinga mmwe kati yabadde mukomera oba baterekako mutereke amaziga gaddakaaba gabadde gagonya mutabani wa bateeka mu vix Nigeria abazanyi nagambye mutabani wange nemugaa tosobola kuva mu opposition nkimanyi opposition teriyo ya Museveni including namugambye nupu ya Museveni nekukyotakola tamale njagala ebintu ebyo bisimbeko gisira mutabani wange namugambye bwokulosinga nova mu opposition nja kukuba essasi kubanga family yaffe oba ogitadde mu kujogebwa gusigala yeyo era opposition does not mean noob but it means there it means what tayinza kuba andi nkugambye nti eno gavumenti eyo gyemulaba nabbanja nkugambye eki kadaga nkugambye eki kati ono omukyala speaker ayina omwana ewange weadaputinga mwana we the rise ekitegeeza eno gavumenti nti gundi oyo mutana wange ali mu parliament musajja mugezi nolanyi mukwano gwe nesengawe mukataga abadde mukwano gwe nabintu ebyo byowandika ka 2022 naye ati kati abantu bakirinze bakirabe tebanakiraba bagenda nebagamba ekyo kyogedde bwogezi bagamba Museveni ng'omusajja awagira Bobi Wine Museveni n'abasekerera Mirundi awagira temumbuli ebyo busiru byawe Mirundi tasobola kuwagira Bobi Wine temumutegeera olezanga mwolereze temumutegeera I was inflating Bobi Wine oli muzibu nnyo yes
tulinze okulaba ebyoyogera ebyakasobeza byetulinze kubanga omulengera abimagere ate kogamba ate kogamba ali mu State House oyinza n'okusanga nga mutwe mukazi waali lubuto ani abadde alumuteekamu bamuterekako babadde musibe afaanana abasibe mutwe afaanana abasibe nalufeenya kitali mutwe afaanana abasibe abakambwe ennyo abasibira okugota nabbe kati mubiyigiremu ekkomera ly'omugenzi Kasirye Bwanga lyatugamba how many times was the president come out to say nti oyo omusajja bokisa basijute bange be bamuse kakati nzekankubuulya story yavayo lumu lwokka yandika nkubuulya story kulono bokisa oyo yali ayagala kutta Bobi Wine bokisa ono lwaki ate gavumenti abayeesi ba gavumenti be bamutta yali ayagala kutta Bobi Wine ne president naavaayo n'ayogera n'akakasa ekitegeeza Bobi Wine kasobeza mubagendemu mubagendemu ebintu byayogera tunabikakasa ddiini kubanga manyi nti gonya edda ku lukalu eyasama nefulumya ekivundu obuswera bwonna obunyenyi ne bujja ne bugikombako ne mumanyo ewumba mwemugendeyo bebavumbe ekigambo kino kambegajjako akakokolo kano kakasa abantu nki gwekyembuuza olowooza ndi Museveni kumubuyeekeraku n'emyaka gino gyonna wali wasobola okuzanyira ekinigeria mu gavumenti oba ekinauganda oba is ruling them into trouble. Do you believe Museveni ku experience yayina abanupo bonna balonzenga bayinaale mu bwa speaker bikibu naye nga babawadde ssente kakati nkogamba unlike their counterparts elsewhere, the Ugandan mafia uses government institutions because it operates within the government. One cannot tell if an institution, an initiative, is an official government policy or if it is pushed by the mafias for their own interest. Why do you create 7 plants for oxygen when you have an existing plant of oxygen? Why don't you expand this one? Why? The government constructed new hotels. No. Bagamba banti mulongose building chogam. Yes. Omukyalo oyo, olaba omukyalo oyo owa Gonde ekizimbe kino kuli ekyennyanja. Alina nabali Entebbe we bajja. Owa Joseph, mukyala wa Joseph. Nali mufunidde omuguzi. Avema. Akola mu Kata Airlines. Mukyalo yankwatako $10 n'alumpa ku mukolo. Abantu bategeera. How I fought for them. Bawo bamuyingiza ddiiro omukyala mukiga bananyiri be bajja wali wonna Museveni tojja kwegayirira. You told us invest. Tukyaza abagenyi ne tuinvestinga big infrastructure netugiteekawo akubye fulendi wange mujjeeko ansonyiwe malize ka programu kaffe ati mwogeddeko akubye I don't have bad intentions ati yatuddewo dda mu kifo ate banamukolaki. Since the Ugandan mafia controls the state apparatus, it controls government jobs and has influence over the activities in the private sector. Kati bagezi nnyo bayitireeyo abagagga basudiru banzirukako abagagga bonna bakibira banzirukako baga mumwoyo omusajja ssente atuvume bambi ne bakuba nakyobe nti nakyobe ampa ssente kati agampa ssente kati buli muntu yena sosizo nemikwano gyo njagenda mbafukamira ni akulimba whenever you subject me to humiliation I had it. Oyongera kaluba kubanti sina loan mu bank. Kaluba kigodo sinina. I don't have a loan in a bank and I don't have an overdraft. Kati onyiga kuki? Tewali. Abakazi ne bagamba mugende. Batugobye ku mulimo batwambudde mugende. Abaana balowooza mujja kusomera amasomero ga bay. Fortunately I have a big following. Nze simu yange nga najja kutereeseza basindika ku ssente. People send money here on my phone. Bagamba tukebereko simu ze. Yes. Kakati nyinza okuleeta hamu ebizibu kuba mutabani wange muleka mukuba wabwerere mukuba mwana gwaloza nti kabereko bafulu figa babere naye bamubugirize nyinza okusaba omwana sente kyabuswavu. Yes. Bwayagala mpa ne
bukati bwemukuba nemuparalyze nemukuba kirumira nti mumulabye mu ssimu yange nemukuba sudiri mumulabye mu ssimu yange bukyatwawukana nabo siriiwo kadaga ampa sente meka nakyo ampa meka buno obutabo buno bwenkugambye ebingi nnyo tekikubika singa nze byenkola bino abaganda okubayo kimu atulaba kolayo ekitabo kimu olwokotegeera ensi byangu namiitinze gundi omukyalo ono ono omusajja yayambalanga ebyalinaaleero gwe batta abiriga is family met me but the woman is happy. The woman told me Ibrahim Abiriga mzee atulabirira very good mzee tumukire ko mungala akazi wakasitwala the woman was appreciated ninga mu mutawoni wapi nti bwe bale mzee kulabirira family ya Ibrahim Abiriga sente zituuka kakati what they want is family benefits ate namusekeredde kubaba project nga bwayina is a peasant woman aloza mu buno butono buno ngamba ne mutani wapi nje mafia tebachiteka tekitadde kumpewa tutamale nawo koza sebi akala to kyogedde kumpewa ba mafia bagenda kibukira bakiriyemu sente tiye basa munedda mzee ya muyambe anje mafia baja kujanga bagenda kuyamba ono yangambye yesi omwalu bakayungirizi ono wo Kampala is a happy woman mzee ya muyamba but how long will mzee be there get a project uba kati abana be bato singa mzee mu family mbaddemu omukulu yali muwadde omulimu n'alabira family yawo yewa but even that is not kakati oyo omwana abo family apiriga ayina bagulya kizimbe nga bajja mu renti manager kiwa manager nachi manager nga nenga bajja mu ki bajja mu sende za bupangisa mukazi ono present the woman era perception ye ku business yayagala okukola is rafe kati omuzee ayina bagulya kizimbe nga wali nga bayina rentals bonga ekizimbe kiri maintained nga kisobola okuwangalako naye byagala okusuubula ebyennyanja bidude ebyennyanja bidude naye kakati ekituyamba engeri gyetwambala gondi zino n'abakazi abalungi tetukyabalaba kakati ate ye musiraamu kakati yabadde atakongolo erino ziyanga maybe ziyanga naye mutani we yadde yenkananga gundi mutani we yenkananga ono junior ate bwofa mukazi wo ng'anyirira bamukwana ate kati ate abaana abeerawo kakati olina gula rentals ate ng'ate okitaddeko condition nti family yonna emala kutuula kubanga bamanerenda bajja kujja bamubbe bakitwale manerenders kakati eyofa muzeeyi alina obafunganze bayamba politika press politika press ekadde kati omufamily at least tukabira abaana bange mbagamba naye printing press n'abasirikale n'emmotoka ye katugume batukube naye namugamba dda nti kiboko baali bangulidde ekizimbe naye ekizimbe nanyini buyinza nekiri wakiwanuka nebakyusa ekyapa mu mirundi money mtawani wa jole jo if Museveni has decided yo wangamba mirundi with money is a nuclear bomb kakati sekufukidde nuclear bomb even mirundi without money is a nuclear bomb mwoleka afadhali abende sendeze sita kukiriza project ya kufuka president with or without kakati ngogamba since the Ugandan mafia controls the state apparatus it controls the government jobs and has influence over the activities in the private sector. The mafia controls both state and private media. The Minister for Information has the powers to intimidate private media institutions. At one time, the minister attempted to switch off my programs, but he was humiliated by the public, which forced me back on air. The mafia are controlling both private and public media houses. Era bali abali ebweru kati mafia ngajano ko esinga teka mu team because I told you Uganda's in the diaspora can influence change here. Why? Bagama nti mu abakadde mu tujja bawezeza sente they can influence neka mafia baba influencing and controlling the media houses net train people to counter eri basigadde bakola manya abasajja abasiru
agenda ng'olina abakazi oba babiri mu nyumba emu kati omulaba atambula nakalediyo mbu atekeko lediyo eno eri sawundi erima nedda ate lediyo kano katambuza eddoboozi sisiri era agenda eri mu kisenge ekirala ate atataddeko atambula nakalediyo ke tali scientific sawundi ate mu birango by'abafu muyingira mu sawundi eri eyasisiri totambula nakalediyo okola otya enyumba yo giteeke muki mu soundproof enyumba giteekeko siringi ebere soundproof somehow yes okutambula nakalediyo ngaenyumba terina gundi waggulu sawundi eno ate sawundi y'ebirango by'abafu ate era sisiri ayingiramu nakugamba the mafia controls strong institutions like churches and other religious groups except the Islamic community. This is done through the leadership of these whatever Munadeni Basoso. Islamic even Islamic community yo anti controlling Abasilam tebakiriza tebulaba nti Kalisa yafa Muzata nafa uwaye kasi kwanga yafanze safu nchali mudeo nkampireho anti nze nina biri tolwana nange olwana n'abalala kati tabonerega munga bali bakukuba kuba nze ndi container ndi kali ya mukongozi wali mutandikwa tamulala nkugamba Ugandans don't know how things work and they end up supporting the mafia-oriented policies. Ugandans don't know that we have a company, Oxygas. If we have a shortage of oxygen, what do? Do we create seven plants? And do you know how they harvest oxygen? Oxygen it's a big process. Why don't we talk? Why didn't we originally talk to this man who owns oxygen? And I don't know him. But what I know is that I know the company, but I've never seen that man. Yes, true. Simupi. Two, with the oxygen, do you have ventilators? Mulago is producing oxygen, but best citizen, and it won't last. It is where we say oxygen. The project Yamangu. The bus, the body of bus was never come. Nagula Kamukum. Nobody have bus. When I know such a man, even today, Zen of drones. What this man doesn't know, who is fighting me? This young man, who is fighting me, doesn't know. Because no one is a drone. Is it a business? Such as it was Jagavan to take president Musabesi. Because I could clarify Melaganti drone. There's a 12 drone is a mirror. But there's a long loop. A motor can be another generator Mukampara with us, Vazicona, Vacoratia, Vaboda Vazicona, the Corongo route. Katimoka Kumis are parkings. Never mind. Compensation. He, Oyumus Yatamani. Bakuga, Timirundi, Museveni, Yaguminga Mirun. Yamu Chapa, I just said, I not taxi, I just said, to put it to Mujo. What is a taxi or you do them? Your passport? No, or you do them, Churchman. Irena gamba no president namala ngamba kujja azimpe center labe mugulire kamunyezo nanzi malewa we go to buses. I know I can do congest Kampala within 6 months. Kampala mbamazemu moto because I know I'm part of that. Olimu transport business. Yes. Kati omuvuka yalowooza tinnachobe ya percent how much money. How much money does Nachobe give? How much in money does Museveni give? Do I have a budget? We know kubera wansi wa muntu ofunise ndisisobola. Never. Kakati ngoga. Mafias design their programs and policies on the needs of society, especially the poor. A poor person is made to believe that a mafia-oriented program or policy benefits him or her. The bus to the Ziambabano. No. Nti kati oxygen into Yambabano. Okonya basajja bano baffe. So nga bagenda tunda mutumba kwa la sente. Mmere yonna eweebwa abantu. Erina okuyita ku national
Bureau of Standards. Did the government give National Bureau of Standards new machines? Oyo musajja baba mugoba nayo Manyindo bayita kubanga bamugoba n'omugoba naye aluddeyo nnyo Manyindo yesulangayo ng'ebyuma tebabiwadde as they are saying now when you produce oxygen do you have ventilators omusuma w'enojjayo kasanda omusuma w'emulagongaako bategedde nti me I support UPDF. Yes, I support UPDF, but it cannot be a manager. Tesobola. Amawanga, Thailand, the Pakistan, the army controls the industries. Bade Why didn't you think about it? Bagana UPDF yingire mu kumanaging camera, security cameras ez'okugulu. Yes, ez'okulugudo zitya. Abali mu gundi baabo. Ali yabisapulayo. Yazireeta. Mwana wange baamukuba. Ebifaananyi nga tebiriyo misonga ebiriyo. Omwana gwe baali basindise okutwala omuntu ogwagataga miso ebiyiina bo tebabiina babijja gavumenti egatalina busobozi busasula operatinga mu kamera ezo ati mu UPDF yebayikola yo ndoza yabwereere ati nkubulidde how lwa muli basiru why is it that ebyakataga byebitabeerako why is it that webakwira omwana wange tebiriiko nga mbiina nzimbiina omuwendo mutono okusobola okumuntalinga nokola recording Museveni yampa sente me how much money does the government give me mwenda yabagamba tebina ebyuma bigula miliyoni 16 and they don't talent ebyuma ebibatawanyi era kati basazeewo tukalugende tuzimbe ekizimbe nga bwetwogereramu tebabiwulira even yesterday even this morning obatagaza this morning wali meeting ko 7 somebody is addressing a meeting on 7 security cameras kati zijja kuyamba bana Uganda bulungi kubanga bakugamba nti kwayambadde teguyita bwereere abaganda bababuuzanga nti kati otandise okwambala empale ovudde mu lubugo empale bw'enaakutuka abaganda ne baga nti kwayambadde once you develop then you must sustain it if you decide nti mwina okubeera ne cameras ekitegeeza feasibility study temwagikola somebody wanted to get money because there must be operators of the cameras nabulira kayihula namusanga ewuwe ekasaka nemugaa nti olunaku lwe banatwala sente za cameras olumala okukujembwa yaabwe bakanyuka kasasiro nanyini buyinza adduke ne 5 kiringa gula motoka nateyagenda givuga yes nogula motoka noteka teyagenda givuga kakati bwogenda okugula motoka kitegeero yigize mu gurupu endala olina okugula amafuta nokula emipiira gyayo nokola nanakuvuga yes if the state has tuyinza kuleeta kamera ateyagenda zi operating how gundi Meneriki very unfortunate Meneriki